tuzze mutya mwasibye mutya bannaffe abatuwuliriza wano ku Yongo Tekemiki Media. Wabula nga kugamba teweerabira kusambu ki okusabusikulayibinga, teweerabira okusabusikulayibinga kulwa ebirooto. Kulwa biki? Kulwa ebirooto. Ngenda bavuga katika savu kanyama wembaleeterayo kuba okwebuuzaako wembaleeterayo kujenvuddewo abantu webaleetera ku birooto. Olunaku olwaleero waliwo mukwano gwaffe wano yabuuzizza mu comment section yange, yabuuzizza ekirooto kye. Ngenda kuba nga mbaddamu ebirooto byammwe byonna. Era gwe oba olina ekirooto kyo, ng'olina ekirooto kikutabuseeko oba kyakutabukako dda, tokimanyi naye nga wakiroota. Ky'oba okola kintu kimu, kiira mu comment section, teekamu ekirooto kyo. Ngenda kuba nsobola okukikola ki, okukiddamu obudde bwonna. Munnaffe ono yabuuzizza yabeera aloota kalina. Munnaaye kalina weetegeke, kalina buba buwanguzi obukulindiridde. Bw'oloota kalina kitegeeza olina obuwanguzi obukulindiridde mu biseera ebitali bya waki bya wala. So munnange ekirooto kyo kyekyo, lindirira obuwanguzi obwo mu bintu byonna, oba mu mirimu gy'okola oba mu ki, naye nga olina obuwanguzi obukulindiridde mu biseera ebitali bya waki bya wala. So munnange ky'ekirooto kyo ekyakalina. Naye nga nkujjukiza teweerabira okusubscribinga Yongo Teke Media, kubanga buli kimu kituukira wano. Ate baba kati ngenda kubavuga mu birooto, bubiki bubi nnyo. Buli alina ekirooto kye, kirira ku vidiyo eno, teekamu comment section ekirooto kyo, nja kuba nsobola okikola ki, okikuddamu. Mweraba.